بسم الله الرحمن الرحيم لإلاف قريش. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى musurati eno jetugenda okusoma eyitibwa Quraish kika ky'abantu Nabbi sallallahu alaihi wasallam mwe yava nga bwe twaligambye nti Abaganda, nga bwe twaligambye nti Abanankole, Abasoga, Abakuraish abo Allah subhanahu wa ta'ala yabawa ekitiibwa ne babeera nga be bali awali Kaaba. Abakuraish abo amawanga amalala gonna agasigadde gabawa ebitiibwa byabwe. Allah subhanahu wa ta'ala agamba liilafi Quraish kale ng'aba Quraish bwe bamanyira liilafi Quraish okusinziira kukumanyira kw'aba Quraish ilafihim rihlata ash-shitaa'i was-sayf ilafihim kwe bamanyira okumanyira kwabwe kwe bamanyira rihlata ash-shitaa'i was-sayfi engendo z'omu toggo bwe butiti engendo z'omu toggo ezirimu empewo n'obunyogovu wasaifi ne bemanyiza n'engendo ezalingamu omusana omuyitirivu rihlata shitaa'i mu kiseera ekya shita bwe butiti mu kiseera ekya winter bamanyiranga okugenda okusuubula e Yemen eno mu maserengeta, kyokka ate mu kiseera ekya saif ekya sama nga omusana mungi ate awo bagendanga Shaami. Ekintu ekyo nga bakimanyira nti sizoni bwejja nga ya butiti bakka Yemen, sizoni bwejja nga ya sama ya musana nga bagenda Shaami. Baali basajja basuubuzi naye nga n'ababbi abateega mu kkubo singa bamala babeera nga bategedde nti abo abayitawo baki nti Bakuraishi abo bagambwe mu mugende ebika ebirala ne babitulugunya, naye bo nga Allah yabawa ekitiibwa tebatulugunyizibwa. Allah subhanahu wa ta'ala agamba liilafi Quraish okusinziira ng'aba Quraish bwe beemanyiiza mu nneemanyiiza yaabwe eri gye baalina rihlata shitaa'i wasayfi nga balina engendo ze batambula mu winta ne mu sama, mu bunnyogovu ne mu bbugumu nga bagenda okusuubula. falyabudu rabba hadha albayt falyabudu kale basaanidde na kino bakyemanyiize ekyokusinza rabba hadha albayti katonda w'enju eno, rabba hadha albayti katonda wa Kaaba eno, kubanga bo baali bamanyi bya busuubuzi nga mu sizoni bakimanyi nti sizoni eno tugenda kukola kino, sizoni eno tugenda kukola kino. mu kusembereza kuba ne waffe nga bw'omanyi nti tuli bakwasi ba nseenene nga bw'onoogamba banno nti bannayuganda nga bwe mwemanyiiza nti buli mu mwaka guno mulina okugenda mukwata enseenene, nakyo mukyemanyiize nga buli mwaka guno mulina okugenda okukola hijja. Buli mwaka mweteekemu kino nga bwe mweteekamu kiri. Kati Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti okusinziira ku Bakuraishi nga bwe baamanyira ne beeteekamu ekyobusuubuzi nga bamanyi nti buli mwaka bagenda eno falyabudu bateekeddwa okweteekamu ensonga endala ey'okusinza rabba hadha albayti katonda nannyini nnyumba eno nakyo kibeere nga kifuuse embeera yaabwe nga bw'eri embeera yaabwe mu busuubuzi, kubanga alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf alladhi at'amahum katonda nnyini nnyumba eno y'abaliisa. Ensi mwe bali tebalimaamu, ensi mwe bali temuli kasigwamu, nsi ya musenyu, kale ate balya banywa. Abakolera ekyo ye Allah rabba hadha albayti katonda nannyini nnyumba eno Kaaba bakiteeke mu programu zaabwe nga bwe bakiteeka mu programu zaabwe ekyobusuubuzi. Alladhi at'amahum Allah yo yabaliisa min ju'in n'abawonya enjala, so nga ensi gye balimu teriimu kirimwamu, wa amanahum min khawfi ate n'abawonya n'okutya. Baba batambula mu makubo omwo ne bagamba nti ffe tuli Bakuraishi teri abakuba ku mukono wabula abalala bannammwe ate nga bo batulugunya. Allah ekyo kibakolera. Kale Allah subhanahu wa ta'ala bagamba muteeke mu bulamu bwammwe okumanyira okusinza katonda nannyini nnyumba eno Kaaba nga bwe mwateeka mu bulamu bwammwe okumanyira okusuubula mu ngeri ez'emirundi ebiri, mu shita ne mu saif, mu toggo ne mu kyeya, ne mwemanyiiza embeera eyo mugiteeka mu bulamu bwammwe, na kino mukiteeke mu bulamu bwammwe mwemanyiize katonda okulambulanga ennyumba ye nga mumusinza olw'ensonga wammanga eno y'abaliisa n'abawonya enjala ne mutafa njala, ate n'abawonya okutya mutambula mu makubo nga muli seefu.